Weewaawo omanya ddi nti Kabaka Bulamu akubanja, oba omanya ddi nti Kabaka Bulamu ababanja? Akati omwami ono yeddira ngabi era ng'abengabi bano banyolo, ate nno ab'engabi babeera balangira na bambejja. Ekituntundu ekyo bakisibula okuviira ddala mu bwamuleeguza, kubanga ab'engabi balina omulandira munda mu bwamuleeguza, era ng'ab'engabi bafubutukira ddala ku nkingiizi za Tanzania. N'olwekyo ab'engabi baava bweru wa Buganda, era ng'ab'engabi mwavangamu omukyala eyakongojjanga muleeguza. Amatwale ga muleeguza nno gatudde kannabulemu, era nga olusozi olwo luyitibwa Erusozi, lulinaanye ekibira ekiyitibwa oba kiyitibwa Malamagambo Forest. Ab'engabi bano batambulira ddala paka mu bwa Ssekabaka Winyi ekibulala, era ng'engabi eno erimu obutaka bungi. Mulimu ab'engabi ennanzi, mulimu ab'engabi ennyunga, mulimu ab'embiito, mulimu ab'engabi ensamba, mulimu ab'engabi enziba, naye nga bonna okutwaliza wamu balina akakwate mu bwakabaka bwa muleeguza. N'olwekyo banyulu ddala, era ab'engabi bano okutereeza lubaale waabwe bamusamirira mitundu bibiri: ekitundu eky'obunyoro n'ekitundu eky'Obuganda. Ab'engabi bano kizibu okusamirira empewo ne zitereera nga tebategedde bwakabaka obw'emirundi ebiri: obwakabaka Bulamu n'obwakabaka obwa muleeguza. Kubanga bo Kabaka Bulamu ayitabira mu bwa muleeguza, kyokka bwe tudda mu bintu by'okusamira okutereeza obutereeza empewo, balina ebitundutundu by'obwakabaka bya mirundi esatu. Ekitundutundu kya Kabaka Bulamu kye kitundu ky'amaanyi ag'olukalu ag'ensozi, era nga ly'ekkubo okugattaganya obwakabaka obw'emirundi esatu. Obwakabaka obuddako bwe bwakabaka Mukasa obw'Abasese, kubanga ab'engabi bano balina ekitundutundu ekisese kingi, era nga amaanyi gaabwe amakulu geyerulira mu bwa Mukasa, era nga emmandwa enkulu mu lubaale ono yandibadde ensese oba lubaale Mukasa. Kyokka obwakabaka obw'emirundi esatu obwokusatu bwandibadde bwakabaka obwandawula, era nga ab'engabi bano mu lulyo olutuufu bamuyita Kabaka Ndahula. N'olwekyo ow'engabi ono, omwami ono, agambye nti olunaku olumu yafuna ekirooto ng'alaba ali mu nnyumba, naye ng'ennyumba erimu enzikiza, naye nga mulimu ettaala eyakampolampola nnyo. Yagenda okulaba nga yeeyolekerwa omwami omuddugavu Ziggy. Musajja gwe ow'engabi n'ogamba nti omwami oyo yali akwesimbye mu maaso ng'akutunuulidde. Ne wagenda okulaba emabega we nga waliyo abantu bayitirivu nnyo. Akati wagenda okulaba nga olaba ebibbo byammwe eby'abalongo, ebyalubaale, ebyamayembe, biki byonna, ebintu byonna by'omanyi, ndowooza ebyammwe oba bye mwateekawo, oba ebintu byonna by'abalongo byaki byonna ebiweebwa abantu nga basamidde.
wagenda okulaba abasajja abaali basimbye mugongo gw'omusajja ono omuddugavu ng'ebintu byonna babikutte babitwala n'olwanagana nabo okusobola okubibajjako tebabitwala n'olemererwa. Naye era omwami ono omuddugavu ye teyakoma kusigala ng'akutunuulidde. Ogambye nti mulina omukongozzi ewammwe, kitegeeza nti mulinawo n'engeri y'embuga, kitegeeza nti muteekwa okuba mulina ensonga zino engeri gye mwazikolako era nga gye ziri, ensonga za lubaale era nga mwazitandikako, mulabika mulinayo n'omukongozzi atuulwako muwanga. Ogambye nti n'omugambo waayo ebintu byaffe babitwala, n'akugamba nti tolinaawo kyakkola, tokiyinaako maanyi. Bali nga beeyongera mu maaso n'okutwala ebintu ebyo, mulimu bibbo by'abaana biki bya lubaale, ebintu eby'enjawulo ebyamayembe biki ebya lubaale, ng'olaba babitwala ne mulwana ne mulemererwa nga temulina kyakkola, nga bo balina kubitwala. Naye nga mu maaso go jjukira waliwo omusajja omuddugavu zigi ye yasigala akutunuulidde nga bali bo batwala bintu ebyo. Musajja gw'ogambye nti n'oddamu n'olota ng'olaba oline Kabaka ku lusozi, ng'olaba mulinga abaliko bye munoonya oba mulinga abaliko bye mulambula. Akati ekirooto kyo kino kikulu nnyo. Ekirooto kyo kino kijjamu kyakuyiga ki? Musajja gw'owe nga bimuteeka okuba nga mwatambuzako ku nsonga za lubaali oba nga mwagendako ku musawo ne musamira oba ne mwaza oba ne mbaako ebintu bye muteekawo ewammwe, oba mulina embuga kati nze saagala kumanya, oba mulina omukongozzi saagala kumanya, kubanga okoonye ku mukongozzi, omukongozzi waffe atuulwako muwanga, ekitegeeza nti mulinako we mutuuse oba mulinako ko ku bye mwatereezaako bye mulinawo oba kutwaliza wamu mwandiba nga mulina embuga ewakaawo. Akati bwe muba nga mwali muva oba tugambe nti mwali musimbula Kampala nga mugenda Sudani, ku kitundu kye mwasamiddeko kitwale nti muli mu paaka mulinnya mmotoka, okusinziira ku lugendo gye lulaga temunaba kulinnya takisi, kati kitwale nti olugendo gye mulaga luva wano e Kampala ne lugenda e Sudani oba e Juba, oli ayinza kugamba nti mutuuse makkati kati gaalwo oba mu kwota y'olugendo olwo. Ffe nga abasajja bamanyi nja kugamba bwe nti okusinziira ku kirooto kyo nti kye mwatambuzzaako muli mu paaka mulinnya mmotoka, mubuuza miwendo Sudani batwalirawo mmeka, okitegedde? Ensonga zonna nna ze mwakola lubaale yaziraba era n'asiima nnyo kubanga mwatandikako. Muyinza okuba mulaba mukoze nnyo era ng'ewaka mulina bingi, naye si byebyo, nannyini nsonga ezo temwamutegeera, nannyini lubaale temwamutegeera, afuga ensonga zonna ze musamira oba ze mwasamira oba ze mwatereeza temwamutegeera. Muyinza n'okuba nga mwamutegeera ngeri, kubanga oyinza omubuuza nti Kabaka Bulamu amumanya, n'agga nti n'ebintu bye twabiteekawo, kati kyonna kye kiri oba temwamumanya oba temwabiteekawo oba mwakola ki, okitegedde? Akati kitwale nti temunnabaako kye mwatereezezza wabula akatonotono, akatonotono weekali akaalabo bajjajjammwe, kubanga mwatandika kati muli bawulize era mwatuukirizaako. Ekyo nno kikulu, naye omweso gwo gugamba ki? Omweso gwo gugamba nti bye mubadde mweyinuulirako byonna byonna bifu, byonna bye mubadde ebibadde bibeeyinuza byonna bifu. Ekyo nkiddamu emirundi ng'esatu, byonna bye mubadde mweyinuulirako ne mugamba nti twatereeza ensonga tulinako kye tukoze bifu, wabula mulinawo akalembereza akagamba nti mwatandika ku nsonga kuba mu nkyamu mwe muve engolokofu,
omusajja ali mbiddugavu yeetuukidde, bagambe yeetuukira tanya matabangufu, ali mbiddugavu ye Kabaka Bulamu azze mu bulambalamba ne department ye oba obuyinza bwatambula nabo oba konvoyi bakyaba muli emabega gy'emisambwa bulijjo gye musamirira. Emisambwa bulijjo gye musamirira gibalaga nti bulijjo tetulina mugongo, bulijjo tulinako Mukama waffe. Era bonna b'olabye basimbye mu mugongo gw'omusajja ono omuddugavu zigi be bajjajjammwe bulijjo be musamirira, Lubowa, Mukasa, Ddungu, baani, okitegedde? Be basajja abali mu mugongo gw'ono abakulaga nti bulijjo tetwetengeredde, bulijjo tulinayo Mukama waffe. Era Mukama waffe ye nannyini lubaale, ye nannyini buyinza bwaffe, era nga yakutta obuyinza bwonna. Era bulijjo emmandwa zibalamula ebintu ebimu nga bituufu, ebimu nga tebiriiyo. Kati zikulaze ani azifuga, ani Mukama waazo? Bulijjo ze muteekerera, teekawo olutula lwa Ddungu, teekawo kino, teekawo kiri, teekawo kino, ne mubiteekawo. Tetuganye okutandika okusamirira, kirungi kubanga mba mutandise ku lugendo, okitegedde? Naate n'okukolera abazzukulu ensonga obutabalaga mu maaso wagye balaga, nakyo tekinyuma. Abazzukulu batuuka maaso ne bagamba kati ebiseera byaffe byonna bye twamala byali byonoonekera ki, okitegedde? Akati okulwanagana n'abasajja bano obutatwala bintu ebyo kyekituntundu kye mulina okuddako kati okulwanagana ennyo n'ensonga z'abajjajjammwe ezisigadde mu maaso. Sibagambye nti obawe mba mwazimbawo essabo oba mwinayo mwateekawo mugende mu bisuule. Kino ekiroto kisinzidde mu butalabika. Babagamba nti bwe mba mulowooza nti mwakoma awo, nannyini buyinza kayejjire. Era bagamba temulinaawo. Era ebintu byonna bagenda kubinafuya, ne bwe mba mwawanga mayembe gagenda kwewangulula. Kwe kulaba ng'ebintu byonna bulijjo bye musamirira nga mweyinulira ku misambwa gino. Emisambwa gyennyini gyegize, gyennyini ne gibyeggirawo, ebyabalonga, ebyabaki, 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 si byebyo. Ansa ono omusajja akulembedde ali mbiddugavu. Era ennyumba gye mbaddemu ekutta enzikiza, kabonero akakulaga nti Kabaka Bulamu Ababanja ye nannyini nzikiza, ate ye nannyini kubaddiza kitangaala. Ekitangaala ky'ettaala ekibaddemu ekitono, badde bagamba nti ku nsonga zonna nga bwe mwazitambuza, bwe mwazinoonyezza, mwatuuka ku katono ku kitangaala, naye ekituntundu ekisinga kyonna mukyali mu kizikiza. Kwe kulaba nga ennyumba erimu ekizikiza ne mulimu akataala ne nga kaaka kitono. Ensonga zonna ze mwatambuza, zonna ze mwakoze, zonna epaati oba ettuntundu erisinga obungi likyawambiddwa ekizikiza, tebunaba kufuna kumanya na kutegeera. Wabula mulinako ko ekitonotono ekyaleetamu ekitangaala kitono. Nsuubira okuba nti omusajja gwe mbuulira ebintu bino ow'engabi, nsuubira okuba nti yasomako, era nsuubira okuba nti ayinamu ku bwongo obusobola okwawula enswera ku bbi. Nsuubira okuba nti ategeera bulungi, era nsuubira okuba nti bye nkunyonnyodde otegedde, era osobola okuggyamu n'osunsula n'osengejja n'omanya ekituufu kye ki. Musamidde, mukozeeko, mulinako bye mukoze, ebyene bye mutuuseeko byonna kituufu, byalabwa, naye ate mwabyesigamako. Kyokka okwesigama ku mmandwa zammwe nga ziramula si yeyali ensonga. Waliwo ekintu ekifuga emmandwa ezo, era ng'obulamuzi obwo bwonna temulina kye mujja kubufunamu, era temulina kye mubufunyeemu. Waliwo ekituntundu eky'obubaka ekifuga obulamuzi obwo, kye kituntundu eky'olubereberye eky'obutonzi. Lwali wamwatudde emirundi ebiri, akatundu k'obutonzi n'ak'obuzaali. Akatundu k'obuzaali ke mwatambuliramu kokka, era ne kabeeyinuza. Ekituntundu ky'obutonzi kye kifuga ekituntundu kye mubadde musamirira eky'obuzaali eky'okukika. Era obulamuzi bw'okukika tebusobola kuvaamu makulu, wadde emisambu okulamula ne gibagamba tubawadde ssente, era abaana bonna okwetoola famire ne bafuna. Era mu famire yammwe muteeka okuba nga oyinza okuba nga naggweka weka, ayinza okubaamu obulungirungiko, oyinza okusanga banno bonna olusi nga bakaaba.
okitegedde kitundu ky'ekizikiza mukyakitambuliramu kinene nnyera kye kikyawambye ekitangaala ekisinga obungi so nga ekitangaala kye kyandibadde kyefuze lubaale oyo kati byonna bye mukoze ne bye mutuuseeko entandikwa y'okutambuza ensonga ezo olubaale yaziraba era n'asiima naye ate mwali mulowooza nti mwamalira mumaze wamwali muwooza nti ekitundu ekisinga obungi mukimaze naye nannyini buyinza mwamumanya ayina okubakwasa obuyinza bwa bajjajjammwe oba obulamuzi mwamumanya oyo ye Kabaka Bulamu bwe mubanga Kabaka Bulamu mulinako kye mwakola ewammwe oba mu mbuga yammwe oba mu luggya lwammwe si kyekyo tekyali kituufu era temulina kye mwali mukoze ensonga enkulu kyekituntundu ky'olabye ekyokubiri ogambye nti n'endoota Kabaka nga ndaba ndi mu lusozi tuliko bye tunoonya oba bye tuliko kyeki Kabaka akubanja kituntundu kya lusozi ababanja kituntundu kya lusozi kyeki ekituntundu ky'olusozi kyekituntundu ky'okutabaala okutabaala kwe kubikka Kabaka okubikka obulongo bwe okubikka bannaalongo baatula nabo ku mwaliiro gwe ng'alamula okubikka omulongo kizza okutwala ebintu eby'enjawulo mu ntabaalo okitegedde okugenda okutwala ebintu byakiwanuka nkuddiramu okubikka Kabaka mu mitendera emituufu okubikka bamama bannaalongo naddala nabinene mu mitendera emituufu okubikka abaana abalongo mu mitendera emituufu okubikka omulongo kizza mu mitendera emituufu okuwaayo ebyakiwanuka omwandibadde n'okuteera Kabaka embuzi enzirugavu ng'erimu akaasa mu mutwe omulina okuteera kiwanuka endiga ey'ekibugo bugobe emyufu ndowooza okitegedde kyokka ebintu ebyo tebirina kukolerwa wa musawo tebirina kukolebwa wantu wonna ebintu ebikolebwa mu nsozi za Kabaka oba mu bukiro bwe era ng'ensonga ezo zibakulemberwamu bukulemberwa olwo lutabaalo lulamba okulaba ng'ebintu byonna ebibbo by'abalongo biki eby'emisambu ebyamayembe ebyaki olanga abasajja abasimbe mu mugongo gw'omusajja ono omuddugavu zigi byonna nga babikunganya babitwala obudde bukedde emisambu okubavaamu ebbanga libadde ddene musamidde mweyinulidde ku bintu ebyo ebiriwo biki omusambu bwe gujja ne gulamula nga mweyagala kumbe ebintu bye gulamula teguyina buyinza kino tukyogera nga tetwetuuludde wadde okuvaawo emisambwa gyammwe gisobola okuba giramula si byebyo si bituufu okitegere tegibabuuliranga byama obubaka bwe bufuga obulamuzi kati olaba bulijjo mulina bajjajjammwe balamula naye olabye obubaka kye bubakoze obubaka bukulaga birala n'emisambwa giramula birala akale ekyo kiva kuba bakulembera oluusi okutuukiriza ensonga zino oluusi nga musamira obutababikkulira mwaliriro ki mwe mutudde kati mwe mutuddeko olubaale wa mirundi ebiri mutuddeko olubaale ow'okukika ate mutuddeko olubaale atudde mu katundu ak'olubereberye ak'obutonzi kyokka eky'omukisa omubi bw'olandukira katundu k'okukikako okusamira empewo zijje zoogere empewo zisobola okujja ne zijja ne zoogera ne zibasaba buli kimu njagala ensolo zange njagala ennyumba njagala ebibbo njagala kino mujjeyo abalongo ku ttale ebintu ebyo byonna ne muwunzika ng'ate mu maaso byonoonese lwaki nti abalongo be mubeera mujjeeyo ku ttale abalongo b'ekika baliko ate abalongo ababafuga be balongo b'olubereberye abalongo b'obwakabaka era ne bw'olituukiriza abalongo b'okubika n'obayita n'obasiba n'obawunda nga tutegedde balongo bano ab'olubereberye ab'obwakabaka oba osiwansaano ku mazzi ebintu byonna bituuka ne binafuwa ne biggwamu amaanyi kwe kulaba ng'abasajja bazze ne babikuŋŋanya ne babitwala mubalwanyisizza naye nga temulina kyakukola n'obuulira ku mukongozzi wa mwatuulwako muwanga nti bannanga ebintu babitwala n'agamba tewali kyakukola nannyini buyinza yeetuukidde bwe muba nga mulina bye mwateekawo ebibye mwabiteekawo mu bukyamu mwabuukira mubadde musamira nga mubuukidde ekituntundu ekyo kyakubiri waliwo ekitundu ekirina okukulembera lubaale oyo lubaale oyo alimu olutabaalo lw'essese kubanga omukyala omukulu yabanga wangabye yakongojjanga mukasa okitegedde temusobola butatuuka sese naddala mu matwale ga kitinda okitegedde temusobola butatuukako waabamweyana mu matwale ge
ekatereke ekatereke neyo watuddeyo Omulangira wa Lugembe okitegedde ezo nantabaalo temujja kusamirira lubaalo yomuterere oba lubaalo yaterere nga totegedde bubaka buno bwofunye obaka buno bwofunye bukuru nnyo era obaka buno bwofunye bunafuyiza byonna bye mwali mukoze kubanga byonna bye mwali mukoze omusajja omuddugavu zigibwa kwesimbye mu maaso ekibiina ky'abantu kikimuwadde mugongo kikutte bukwasi bintu bino nana nekibikukumba nekibikukunganya byonna nekibitwala mubalwanyisiza ne mulemererwa ekitegeeza nti ebintu byonna bye mwali mukoze byonna byanafuyizibwa bwe gaba mayembe geewangulula ate nekinsisa ku bantu nga bano emmandwa bwe ziba ziramula olw'okuba tebamanyi maaso gye balaga ne wa gye bava ne bazeesiga nnyo ffenno twogera nga tuli bagumu era nga twogera twekakasa bye twogera obulamuzi bwonna ewammwe wabeerayo emmandwa eziramula obulamuzi bwonna obw'abajjajjammwe tebunnaba kutuukirira mulina okukolerera eddamula mulina okukolerera obulamuzi obw'amazima n'obwenkanya mulina okukolerera ekitundutundu ky'omuzimu omukulu omuzimu gwe mulinawo omukulu si gweegwo omuzimu gwe mulinawo omukulu gulina gwe gulinnyiddemu ebigere nga bonogaa nti nze ninnyidde gundi mu bigere omuzimu ogwo gujja kutuuka gudde ku bbali nannyini nsonga jjajjammwe tajjanga nannyini nsonga jjajjammwe yaliko ekitundu ky'obulamuzi ekikulu buti ensonga ze bwe zaatambulanga yajjanjabanga atya yakolanga atya era nga mujja kubeera n'embuga enkozi envumu zeera ejjanjaba okitegedde kyokka omuzimu oguliwo olwaleero gwa jjo era ensonga zonna ze mutambuza muli ku muzimu gwa jjo waliwo omuzimu ogutajjanga omuzimu ogwo kugufuna mujja kumala kumanya Kabaka n'ebibye era nga lubaali wammwe alimu entabaalo mulimala kutuukiriza ekitundu eky'olubereberye ne mulyoka musamirira ekitundu kye mulimu kati eky'okubuzaale kale nno kansubire nti otegedde bulungi obubaka bwo buno oyiwaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.